Oluvannyuma lw'akakiiko k'ebyokulonda mu ggwanga okulula ensimbi ezitegeka okulonda bassentebe b'ebyalo wamu n'obukiiko bw'abakyala, ssabbiiti ewedde Minisita wa Gavumenti ez'ebitundu Rafael Majezi yayongezaayo okulonda kuno okumala ebbanga ennaku 18. Embeera eno yaleka bannansi bangi nga basobeddwa nga beemulugunya nti baagala kukyusa bassentebe bano kuba basussizza okubatulugunya. Kati olwaleero, Joseph Mukasa Ssewabasa, abakunzi w'abavubuka ba NRM mu ggwanga, asinzidde Bukomansimbi bw'abadde asisinkanya ab'ebyokwerinda n'abakulembeze ba NRM mu kitundu kino, n'asaba bassentebe b'ebyalo okubeera obulindaala ku byalo byabwe okusobola okulwanyisa ebikolwa eby'ettemu mu ggwanga. Bassentebe b'ebyalo mulina obuvunaanyizibwa okunyweza, okukuuma n'okukwatirako gavumenti mu bya security. Kubanga mwe musookerwako, buli lw'olabanga omuntu mu kitundu kyo tomutegeera, mugezeeyo kati n'okuteekawo ebitabo bye tuyita visitors books. Abantu bajjayo okunoonya amayumba mu byalo byammwe, abantu bajja aba bodaboda ne ba staging awo bavuga abasaabaze, mubeerenga muli kaseera muli vigilant, mwetegereze. Ndaga muntu eyo nkulu nnyo bassentebe b'ebya. Kinajjukirwa wiiki ewedde, musumba wa House of Prayers Ministries International Lawyers Ujingo yasimatuka abatemu b'emmundu wamu n'amasasi ge bakuba motoka ye, gano gateramu omukuumi we Muhumuza Richard mu bitundu by'e Namungoona. Ssewava asinzidde wano n'asaba abavubuka n'abavuzi ba bodaboda okwewala okukozesebwa n'okwagala ssente ez'amangu, kintu ekiwadde omwaganya abatemu b'emmundu okutemula bannayuganda. So abavubuka bakuwadde 5 oba 10 gw'omanyi okikubye n'ovuga omutujju n'asanyawo obulamu bw'omuntu gwe n'omala n'ovuga pikipiki n'odduka, tubasaba abavubuka ssente zino ez'amangu muzeewale, kubanga ze zituleetera okukemebwa okukola ki. Neba nakuwa miliyoni obulamu bw'omuntu ne buvaawo, mujjukira bulungi nti abaakuba Jeno Katumba Wamala bali ku bodaboda. Tewabeera yennyamidde olw'abakungu ba gavumenti abasussizza omulugube ne batuuka n'okunyakula ebintu by'abanaku omuli ettaka n'ebirala, biviiriddeko abantu okukyawa gavumenti eri mu buyinza. Abakozi ba gavumenti be beenyigira mu kubba ssente. Bw'otunuulira ekibba ttaka, abakozi ba gavumenti bennyini abali mu gavumenti abalina ebifo, abamaje abali mu bifo ba member of parliament n'abalala abakozesa olukwesukwesu nga bayikweka mu bifo ebyo be basinze okubba ettaka, era be basinze n'okutawaanya ba RDCs baffe. Anji Adrian yakulira ekkomera ly'e Butenga alaze okutya olw'omuwendo gw'abavubuka abenyigira mu buzzi bw'emisango gweyongera entakira, n'asaba gavumenti okuteeka ebibonerezo ebikakkalya eri abo bonna abakozesa ebiragalalagala kikendeeze ku bumenyi bw'amateeka mu ggwanga. Okulaba nga abantu betutera okukuuma nga ba prisons nti omuwendo gusinga 70-80% bavubuka bali ku myaka 3 n'okudda wansi. Kati misango gyabwe bw'otunula mu misango gye babeera nagyo gya bubbi, gavumenti singa etteera kweteeka nga lyakakali erisobola kukola ki okuziyiza abanywi b'enjaga okukendeera, ndowooza kyandiyambako n'okukendeeza ku misango eminene. Olukiiko luno banna NRM babadde basisinkanye n'okusala entoto engeri gye bayinza okuzza obuggya ekibiina kyabwe era ne banokolayo ebyo ebyabaviirako okuwangula mu kalulu akawedde. Omulundi guno bakubinogera eddagala. Batuleetera okugwa bwe bantu abeesimbangawo mu kifo nga bangi ng'ate bonna beeyagaliza ekifo kyekimu, ne weesanga ng'abantu gwe bawangudde mu kamyufu ate era akomyewo nga independent, ne weesanga omuntu yeesimbyewo kyokka bamala omuwangula atajjanga independent, ate bajjanga independent atwala abantu bali abadde bamuwagira bonna, eyo pate neyeetemamu n'obulu bwa pulezidenti bukola ki nabo ne bufa. Omuyaga nagwo ne tukola ekigambo. Jessica Nakavuma, Delta TV, Amasokoro.